Bwabadde akwasa omulabirizi wa Central Buganda Michael Bowen Nusubula ya makumi asatu ezivudde wa President Museveni ku lutikko e Kasaka, aladiswe Gomba Ruth Sabit Kashaka asimye abazadde abafudde ennyo okkuza abaana baabwe mu ddiini n'abasumba ababuulirira ne babazza mu kkubo ettuufu ery'okutya Katonda. Asimye Pulezidenti olw'okulowooza ku basumba n'ababuulizi kyokka n'abasaba okukwata obulungi ente zino okusobola okwekulaakulanya. Yasuubiza ente asatu agano gali wano. Yasuubiza enkulaakulana ya wano raba banange ekiri wano bw'obeera eri n'otunula eno ekintu kirungi nnyo kirabika bulungi. Bishop Lubowa yeebaza pulezidenti olw'okubasuubiza n'atuukiriza. Pulezidenti bwe yali wano ennaku z'omwezi lumu Januari 2019 twamusaba ente za ffaamu era ng'ayita mu NADS ente ze zino 30 agambye nti bagenda kusigabira obusaabadinkoni obw'enjawulo eri ababuulizi n'abawule nga weemala okuzaala ng'ennyana eweebwa omulala. Ababuulizi ate nga tugenda tukoze puroguramu eya sendoni ennyana bw'ezaalibwa we omulala. Abamu ku basaabadinkoni abagenda okufuna ku nte zino basanyukidde enteekateeka eno ne basiima ne pulezidenti olw'okubalowoozaako kubanga abamu ekiseera ky'omuggalo kibayisiza bubi. Naye nze ng'omusumba era omwawule ali mu bulabirizi buno nkyebaliza Katonda nti pulezidenti waffe atumanyi nti gyetuli, n'ekyokubiri ate muntu atya Katonda, n'olwekyo bw'atuwa ebisibo ng'ebyo okubeera mu bulabirizi bwaffe kitegeeza nti Mukristaayo atya Katonda. Agnes Najuma yakusakidde guno okulabukedde TV.